Omupiira oguguddewo gubadde mulungi, gubadde munyuvu. Omupiira ekisinga okunyumako ggoolo. Bw'obeera mu mupiira ne gubaamu ggoolo ttaano. Emirundi egisinga gunyuma ate ndowooza ggoolo z'emmamba ezize mu kitundu ekyokubiri, eggoolo ebbiri zize lwa nkyukakyuka manager ze yakoze. Awo nno omupiira gutuwoomedde. Mu mupiira wabeerayo omuwanguzi omu. Leero ab'obutiko bawangudde naye wajja kuba n'omupiira ogw'okuddiŋŋana. Ate ku ggoolo essatu ku bbiri tebayimiridde bubi nnyo. Neebaza bonna abasobodde okujja mu mupiira guno era tukubiriza abantu bonna mu bika byabwe baveeyo bajje bawagire omupiira gino. Tunyweze ebika. Olunaku olwaleero Mukama atusaasidde n'atuwa obudde obulungi era nga we twogerera kati emipiira egy'ebika bya Buganda 2024 gimaze okugulwawo omupiira ogw'ebigere ate nga tugaddewo n'omupiira ogw'abawala gwe twasooseewo olunaku olwaleero. Njagala okuyozaayoza bazzukulu ba Mbaziira ab'Ennyange olw'okuwangula omupiira ogw'abawala oluvannyuma lw'okuvuganya okw'amaanyi ennyo okuvudde mu bazzukulu ba Gabunga ab'Emmamba mu mupiira ogw'okubaka. Ba defending champion ab'Engeye bakutte ekyokusatu omupiira ogw'abawala era ne tubanga empiira egy'abawala tugigaddewo olunaku olwaleero nga twagala okwebaza ebika. Tukunga Abannayuganda bonna emipiira gino bajje bagirabe ku bitundu oba ku bisaawe eby'enjawulo gye gigenda okubeera. Tujje tujuze ebisaawe, tuwagire ebika byaffe ate tuwongere okutumbula talanta mu bitundu byaffe gye tuva. Ekikopo kino bukyanze ntandika okuzanyira ebika by'ennyonyi. Kino ekikopo ndowooza kyakuna kuba last year twali tuli supposed to kitwala ne tulemerera ne last year but one ne tulemererwa naye guno omulundi tulwanye nnyo okulaba nti nno tukikomyawo omulundi omulala. Tuwulira essanyu lingi kuba empaka zino si nnyangu, bika bingi byonna byonna bibeera byetaaga engabo eyo ey'Obwakabaka bonna ba training nga bazze okulaba nti batwala engabo eno. Kye kituleetedde okubeera nti naffe ab'ennyonyi twerwanako nga ffe tusobole okubeera nga bwe tugitwala nga bwe tugitutte. Ekyenjawulo ekibaddewo mu netibo nti zibadde knockout. Games zangu y'okugweza ebika nti buli kika ky'obadde okwata ng'okikuba kivaako ng'okivuga kye kiringa ekipya kye ndabye mu muzannyo guno. Ate era ttiimu nnyingi kati nze nga neewuunya embwa bwe yakuba enkima. Ekyo ekitone kyavaayo. Emmamba ebadde yaakuna, ebadde ejja ng'ate esebengeya kati ekomyewo egenze ku final efuuse yaakubiri. Ennyonyi nnyange ebadde ekoma ku final naye kaakati ye champion w'omwaka guno 2024.